kwaniriza nyo kubukede TV tu kumachago na kuralero wasizyo tano munafe gweno yonajo sinzira kubanti no tulaba nze Williams David Chivanga tuli mu program tuchogereko kunako le Monday koja chitonsa abirawo mukulikeyo mwena embara antumye mbebaze nga tanaba kubebaza nti mwe bali kujja kujanja banga muli embara ne banafe bana Masaka kunako olokusetwa last week na mwe bali kubanti no mujja abemiti yana nga satu mulumundo za lwencha lero asatu unako lwencha akoja chitonsa senga na matovu ne timu yabo yonna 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 bagena ku bantino je bali okula bantino bakwasaganya ensonga z'okula banti babajjanjaba mpola mpola ensonga zonna atana bagenda wana kande tapu ngebulamu oyinza okuba ina ulcers oyinza okuba issues zonna zonna ziri ezomaka ne obogenze bebuza ko bebuza nga tonna noba nga koja watiro ku banti akugamba soko iteyo ku osanga ensonga gy'oyinza okuba nti nekunobya eyinza okuba nga nnafu nga basobola okuba nti nno abagigonjola koja weekend yabadde etya weekend yo yatambudde bulungi kulika embalala embalala abantu bo embalala mbayozayoza buyozayoza esebo n'okubeebaza kubanga ndowooza mbalala ebijjo neyasinza okujjumbira ennyo Yes, sir. Kubanga olumuzi nafunye abantu abasukka 2.5 nga bonna baali baalinda dda kitonsa jje ne ttiimu ye nga kitonsa nga bakitonsa Habo Group tusobole okubeera nti ne tubajjanjaba so abantu b'e Masaka abantu b'e Mbarara side eyo yonna mbeebaza okubeera nti nno mwasaba ne mugamba nti ffe tunaafunanga ebituzimbizza omutima tujja kulinda nga bakitonsa bajje babeere nti no batunyiga emitima kubanga nabagamba nti si buli kirwadde kyonna Chetaga dagala. Haba singu obungi baze bagantinza makaga genze bichiko ja na counseling ze ba counseling. Eganti gutwe ina bulwadde bukuluma. Kubango ngambye tapu weli. Wachalira bulunje tale. Tayitiye kumala. Ape tayitiyo ina kati kweyo side sina chengenda kujanjaba. Wabula kino na kino cho ina okukola kuba buli ebintu bisingo obungi bo abachala tebachimanyi. Nti nokwela likirira mu maka. Chikwela bizo omwamiwo n'okwela likye nyu stress enyingi zisobola kujja ko kwagala omwamiwo kati nga abachala bamwize ndwadde ezibaluma abamu nayogedde nabo bwogezi abamu ne bankwesime ne banga nti ffe twatugamba tulina kunywa ddagala ne neewunyiza okuba nti nowampadde bubwe ka counseling kati amakaga ngateredde so abantu baffe ab'emitiyana enkya essaawa enegenda okuwera emu nga tulinamu enteekateeka tugenda kujja nazo abasinga obungi beebuza nti sengana matovu lwaki leero tetuli naye sengana matovu tetuli naye lwa nsonga nti enkya mityana ffe tetwagala kugwa bugwi mu kitundu tukole ensobi era sengana matovu yatuusedde emityani kati asobola okwagala nti sobola difuna eddagala olwaire enkya nnyinza obabbize kuba bukubisimu sengana matovu waali alikola nteekateeka awo mu lujja lwa mboona we tugenda okubeera era essimu ezo zonna zikuyambeko okumanya enda tambula ntya tugenda kutandika sawa mmeka kyekyetaagisa essimu z'olabaawo zikuyambeko era nja kusabateko n'essimu ya senga namatovu gwali emitiyana essaawa eno tandika omukubira mwendi senga obumaze otteekateeka nzije kubanga ffe tukkiriza nti emmere yakakoolakoola si nnungi twagala emmere eboobere katwatandise dda okufumba betugenda obbawa si ya buveere neyo uli atokosezaako katono anti ni yakakola kolojiria no na masando gaulira na yoli bwajiwo budde na ajifumba ne sanda livula kati fetuga be kintu nge sanda livuze osobolo chifunamu yensonga raja bakweseza kudagali afi mugamba nti lyanjaulo kudagali mwali munyweddeko bwaba singo obunji abana abo bulenzi banywe dagala lya manyi ge kisajja olina ganti kojanzo okuva kumpi bwe nazalibu nywa dagali ya manyi ga kisajja na yesu wangala mu kisawo njali mudachika zange njali mudachika zange 5 nomubuze dagali ya manyi ga kisajja lyonywa tosituka nagati okusituka nsituka bulungi neda kikabiri na nchivamu kati yabate yita ga manyi ga kisajja fetuine dagali ya manyi ga kisajja bayita MPP Money Power Plus na yetuliwa omuntu atasitukira ko ddala yes sir nayo omuntu asituka wabula ngofuna first stage saturation oba premature saturation wakayingira mukazanyo n'okavaamu tuyina package 2 tuyina gye tuyita TFT ne HP ezo zisooka okwozaamu ko n'okuyamba okuddamu kati netubeera ne Vigamen Plus ekuleetera agent ekintu ky'oliko okyetaaga abasinga obungi bwabeera mu kisaawe amuzannyo lutu esooka lutu eno ey'okubiri aba teyeegomba agamba nti kati n'omwezi ne bwe gugwa nga sizzeemu kulaba ndi bulungi naye ng'ate omuntu tukugamba nti omwami omutuufu yenna bw'ofuna laawundi eno esooka kikutwala eddakiika 3-2
okuddamu okulowooza ku kintu ekyo kati ekyo vigameni yekikola then bano ba sisobola kuddamu kuerectinga lutu ya kubiri kati eyo yeyo zaako mu nseke eyo yabachale eyo zaako ko mu nseke na ino omwana owobulenzi roji nywako ko bano banakozesa masturbation ba funa week election tusoka ne tuozaako ko mu nseke ne tukuwa HP hardening process kati bofuna hardening process eyo etuyamba ko nti bwembera mukazanyo wendelezinga lutu ene soka then nsobola okufuna obwagazi obuddamu okusituka ndili nzanye lutu eyo kubiri kati ye vigameni plus ate yonne kuyambako nti waliwo abamu abalina omubiri nga munafunga bwakola sex kumacha mukuzokoka abawanduru kati ere yo naye ekigattawo olina ganti nze bwenkola sex omulundi ogusooka omulundi ogwokubiri majja galabambike n'omutwe bagubikkire ddala saagala kuddamu kunkoonako vigameni ekikolako kati betumala okukuwa ebyo mulimbano bankoowa nnyo nkola nnyo ndowooza ku business na stress yes kati abo balina tiputa organic coffee tiputa organic coffee oyo naye tujjamu balagako abaana ab'obulenzi nako tekawoina kuvaako kubanga bw'okafuna obwongo bubeera active nabagamba nti nno muve mu kunywa eddagala ly'amaanyi lyokka oyo tiputa organic coffee kuba twagala sexy bwongo buli obwongo bwe bubeera active ako nno kayambako ne mukwongezaamu mu ntambula y'omusaayi kuba nakyo twagala nti omusaayi singa guba gutambula mpola era nakyo oyinza obutafuna sexy mulungi oba oyinza obutabeera nti nno ng'omuntu osobola ogenda mu kisaawe n'ozannya ebiwera obutandika okufuna first stage ejaculation n'okuba nti omutima gukuba nnyo gutambula mpola pressure etandika okudduka ennyo kati omutima lwa nti okoowa mangu kati bw'onywa ku eri viga then ate oba olina okukozesa ku tiputa organic coffee naye tiputa oyo organic coffee tumulagira okumunywa okukoma essaawa ekinene ennyo bbiri ez'ekiro bano bangenda kwebaka n'ennywayo kakakaawa akotokanywa oyinza okumala ekiro kiramba nga mulasa mboozi n'omuntu ne bano bantambula ngendo mpanvu nvuga mmotoka biki akantu ako si kabi okanywako kakukuma omusaayi nga gutambula bulungi nnyo nga n'obwongo buli active so eyo sayidi yepakage y'abaana ab'obulenzi ku pakage y'abaana ab'obulenzi twongerezaako kimu tukiyita mubiri herbal jelly mubiri herbal jelly ono twakugamba nti n'abaana ab'obulenzi bakozesa masturbation mubiri oyo gw'olaba bw'okozesa masturbation ebinywa bijja ne byesiba ne byeveera kati n'osanga oli nakugamba nti nze nali musajja nga mpera ngira bwensituka tonsimbula ne kati ng'ennaku zino waliwo omukyalo omuyanga nti bwenkompeyalinga omwami wange ne mutabani wange ow'emyaka 12 ate mutabani wange akira omwami wange kyava ku kikyo kanga wenamufunira nga tuli bulungi omwami n'omukyala bombi bali ku kizibu kati omwami kyoyina okulwana kufuna ku kamubiri habojeri yako kazukusa ebinywa byaffe bikomewo abamu bakugamba nti ebinywa bino bimala okweveera oyina kukozesanga mukuza oyina okukozesa ebikola by'amagejjo n'ebikola bya mubiri then n'oteekamu omukuzi ogwo n'obitabula bulungi n'obeera ng'omasaajinga ku binywa byaffe ne bwaba mwana muto abaana abatala nga ebinywa byagaana okusumulukuka aliganya otambula era ebintu ebyo byetukozesa kati gwe omwana ow'obulenzi olina okumasaajingako okukaziga ako ebinywa ne bikomawo ne bita kubanga buli lw'okozesa masturbation oba buli lw'oteeke ng'obudde obuwanvu nga teweegatta ebinywa byekwata kati okuddamu bizuukusa si kyangu nti ojakeera ku makyo obikooneko bukoonyi nti muzuukuke wabaawo byetukola byebyo oye mubiri habojeri ate nayambako ne kubaana abaana ab'obuwala banina bitundu byagaana kuvaayo entumbwe hips nga byagaana okuvaayo bamuzimbu olaba nti gwe banno banyeenya ate gwe oli muserebende era kakuyambako mulimu abakyala abamu ng'ebbeere omwami bw'aba aliyonka ne bwalisuula enkota aliyonkerayo kati oba olina oddifaamingamukko era akantu ako ke kakikola ku sayidi ey'abaana ab'obuwala bwe tugendako ku sayidi eri abaana ab'obuwala ku pakage eyaabwe twakugamba nti tulina kye tuyita HT ku sayidi ey'abaana ab'obuwala hydrotubulation bwe tumala hydrotubulation tuzzaako kye tuyita ku hydrotubulation tuzzaako kye tuyita appetite tukuwa eddagala yaffe eyo bakita viga 1 ey'abakyala nayo weeri bajja gitulagako bw'omala okuginywako eyo egobererwako eyo viga 1 y'abakyala amukyala bano simanyi nti nze obwagazi bwagenda olwa family planning obwagazi bwagenda olw'omwami okubanga ntokyalinga obwagazi bwagenda natwala ebbanga nga ndi ku kyeyo bulaaya nagenda okudda nga amasanyalaze gavuddeko obwagazi bwagenda omwami wange baamusibako emyezi 5 n'embivaako n'embijja mu bwongo obwagazi bwagenda wafuuka single mother gw'olabirira abaana gw'olabirira biki
eyo viga customer lo kujinywa ako twina che twita yo jo mu vabulaya yo jo na sim ne ndio kamwa kalika liko organic tea kaliko organic tea bomalofuno bwagazi bonye chupe bwagazi bujja nyo kalika kuyamba ko ku stabilizing abuberenga ya to yakuletiro kuko limira atenga atu mujjanje andi yagamba yitabulabanga ko yabivako ne muwake chikutundu chechikopa ujimu nanywa ako enkera nankubire simu bote buna bana kuchana nankubire simu nanganti kojo yagala kundetira buzibu ne mwanti wangambye tobulabanga ko kati yeye kusumulula bulitimu bano ntinze mune musajja ne bwannonyezo omwezi sikirabanga ko eyo ye chupe ekikola nekiteleza bulungi nyo nayo soka kuweza ko mu system ekitwaise hydro tubulation kati mara hydro tubulation ku package eyo kutambulirako liko organic tea naye tujjamula bakawo wa green abana abo bwala naye mu munyu wako bomalo munyu wako bwagazi nuberanga bu stabilizing nti omwami wo wabwetagide wo bukozeseza so sibu kozeseza webuteetagisiriza mulimu abakyala abamuli n'atagala eno n'atagala eri kati ako kaliko organic coffee organic tea konywako nobera nti nno bwagazi buterera bulungi nnyo muddagala omwo mulimu eddagala tuyita erya tight abaana abo bwalina ku zino nabadde ne conference side z'ensanja ku Sunday nga nakavembalala oyo ye eriko abakyala ya stabilizing akuyambako okuwonya mulimu abakyala abamu ba abalumizwa nga bagenda mu nsonga ereko kakuyambako abayina hormones nga teziri balanced bulungi akakuyambako mulimu abakyala abamu nga yakugamba nti nze uva yatandika okuzaala n'omwami wange sikyusanga ku kika kya mwana nzaala 6M mulenzi yekka oba muwala yekka kati ako betukakuwa kutuma lokuwa ekibya kyaffe ekikyusa oluzaalo deni netukuwa kwako nikakuyamba ko kubalansinga hormones nota chuka mu system ye yobulamu abasinga obungi babazadde omwana omu bwageza ko chuka ekikekira bwafuna olubuto anafuwa amasanyaze ne gavako nawulo omwami we ngatayagala na mtu nulako kati erako kakuyambako ngo tuse mu mbere ifana na bwetu kati tuchali ku package yako nako ku ekalimu package ndi wetumala tuina tight eno je nkugambiye ko naku zina abanda abo bolabo bamanyi ntino bwe wegatta no omwami yensonga lwaki oluzinga tight twakuganti ne bwotambulire nnyo ku boda ebanga neliwera kubanga enaku zina abawala mbala ntula gye batula ku boda batula kisajja mbiembu nnyo batula kisajja kuba batula ekikazi mulabanga agenda ogwe ekigu kya butonde nti oba wekuuma obutafuna buzibu naye ateera waliwo kyokosa buli kirungi kibeerako n'ekibi kati abasinga obungi oli akugamba nti nze mmaze omwaka mulambo omwami wange taliiwo neteekateeka biki obadde otambulira ku boda buli lunaku kugenda Kampala n'okudda Kampala n'okudda buli lwekuba mu bunnya mulimu abakyala abamu ng'ate bo ne bwebemukuye mu kanya asobola okugenda mu nsonga singa oba n'enseke zino nga zirimu obukyafu nga tokola hydro tubulation buli vanyuma lwa myezi 3 oba 6 kati ayinza boda omukuba mu kinyera n'agenda mu nsonga so abaana ab'obuwala eyo package oba ogyetaaga eya tight bwe tumala awo tubeeramu ne taapu ennaku zino abaana ab'obuwala taapu baagiviirako ddala osanga omwana omuwala nga alabika bulungi nga buli kimu akirina ebisi kweri bamzi kweziri akabina kyekyo ng'olaba n'entumbo kyekyo n'osuubira nti mbutuufu toyinza kwasa watermelon yenu netakulukuta supu n'ogenda ojjasa nga temuli yadde supu atiiriika kati n'oga nti obunene bwaki omanyi abantu abasinga obungi atunubya mubiri gwa muntu n'aga nti owaayi kangende njase watermelon kuba nebagikuteerawo bbiri watermelon nene n'entono nebakubuuza londakeemu era ojja kugwira naku nene ng'omanyi mwemuli supu so ennaku zino ebintu byakyuse eyeefuddeko yekka yasasula bbiiru z'amazzi ne batamusalako naye gwe bw'ogayalirira netiwaaka bajja kuzijjako so gwe eyabulwa taapu n'oga nti nze ebbanga lyonna lye mmaze taapu yagaana eyo yembeera egenda okukuyambako mu pakeji yaffe obeere nti nno weetereza taapu ne zidda tugenda kumulamuko katono nnyo nkulasa tumulemuko bwe tunaba tukomyeko njagala nnyo okumanya
abantu bembara ekizibu kiwasinze okubasangamu asimanyi banabe waffe miti yana nabo kyekizibu ekimu kye bagenda okuba nakyo olunaku olw'enkya nenyagala generalities sigamanti kakoza namusanze bwati namusanze tunaba tukomyewo twongereko okutangaza ku bizibu yadde mu bantu osanga ebirala bayinza okuba nti no tubatangira okubanga babifuna nsibiri muzibu kibanga temuvaawo katumulemuko.